Mukama yebaziwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe otuwa omwoyo we, omwoyo mutukuvu, otukulembera mu kugabana ekigambo kye, n'abaako buli kiseera obubaka bwatuwa obusobola te okukomyawo emitima gyaffe ku kkubo ery'obutuukirivu, ku kkubo ery'okwenenya, ku kkubo ery'okuyaayaana mu mitima gyaffe okwagala okugoberera Mukama waffe Yesu Kristu, ne tuba nga tulina okuyaayaana okuva mu kutambulira mu kibi naye tutambulire mu kkubo ery'obutuukirivu, tusobole ogenda mu ggulu era tusobole okubeera nti amannya gaffe buli kiseera tufuba okula nti tujjukira nti amannya gaffe galina okuba nga gawandiikibwa mu kitabo eky'obulamu, ekitabo eky'omwana gw'endiga. Era gwali yampuliriza weebuuze, erinnya lyo ddala liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu? Era ddala erinnya lyo mweriri olunaku olwaleero? Weebuuze ekibuuzo ekyo era osobola okweddamu mu mutima gwo, kubanga ekigendererwa kyaffe lwaki tukuweereza ekigambo kya Katonda kubeera nti buli kiseera otambulira ku kkubo eryo, naffe nabakuweereza, naffe nga tukubulira ekigambo, naffe kennyini era tuba twebuulira, naffe mwoyo aba tubuulira, tutambulire mu kkubo ery'obutuukirivu, okwenenya. Erinnya lyaffe, amannya gaffe gawandiikibwe mu kitabo eky'obulamu, ekitabo eky'omwana gw'endiga, tusobole ogenda mu ggulu, emitima gyaffe, endowooza zaffe zonna tuziwe Mukama Katonda, tuggyemu buli kimu ekirowoozo eky'obwakabaka obw'ekizikiza mu ndowooza zaffe, mu mitima gyaffe, tutuuzeemu ekigambo kya Katonda. Y'ensonga lwaki emabegako nabategeeza nti okusaba mu mutima kikulu. Okusaba mu mutima buli kiseera n'oba olina emirimu gyo ng'osaba ng'ogamba Mukama, nzigyamu by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo n'okwagala kwo n'obulamu bwo. Ebyo nga gy'okoma okubyogera, oyongera okwaniriza omwoyo wa Katonda okubeera munda mu ggwe. Kuba Mukama waffe Yesu Kristu ayagala omutima gwo agufuule ennyumba ye mw'atuula. N'omulabe Sitaani naye ky'ayagala. Sitaani ayagala kutuula mu mutima gwo, mu mutima gyaffe, aleetemu ebikyamu, abeeko kyabba, kyatta era ne kyazikiriza. Bwe tuggyawo ekizikiza mu mitima gyaffe, Mukama waffe ajja n'atuulaawo. Bwe tulemezaamu ebirowoozo by'ekizikiza mu mitima gyaffe, tuba tugobyemu Mwoyo Mutukuvu. Kuba tujjukire akamwa kaffe kye kwogera kaba kava nnyo ku ekyo omutima gwaffe kye gugamba. Kati ye Sitaani ayagala twogere ebintu bimalamu balala maanyi, ayagala twogere ebintu kwegamba ebitasaanidde, kubanga akimanyi buli kintu kyonna kye twogera n'akamwa kaffe ku lunaku olusembayo kigenda tubalirwako era tujja kuvunaanwa. Mukama waffe Yesu Kristu akyogera bulungi mu kitabo kya Matayo chapter 12 verse 36. Agamba buli muntu ajja kuvunaanibwa ku buli kigambo ekyava mu kamwa ke, buli kigambo ekiva mu kamwa. Olw'ensonga ekigambo ekiva mu kamwa kisobola okuzzaamu omulala amaanyi ate kisobola n'okumenya omutima gw'omuntu. Ekigambo ekiva mu kamwa, Mukama atunula omutima gwo n'ekigenderwa ng'oyogera ekigambo ekyo ky'oyogera. Oluusi oyinza okyogera oli n'akifuna bubi, naye Mukama ye atunuulira omutima gwo gw'ayogera. Ekigendererwa kyo kiki? Kulumya oba kuzimba? Y'ensonga lwaki tulina okwewala ebigambo byonna ebimalamu abantu amaanyi, okuwuliriza n'okwenyigira mu lugambo, ebintu byonna ebyo. Naawe omuntu ky'ayogedde gy'oli kasita okitwala nga kigambo kyakumalamu maanyi n'okitwala, era naawe kikosa obulamu bwo. Oli wagamba ekintu ky'olaba nti kikumalamu maanyi, oba katugeze n'agamba gwe tojja kubeera bulungi, ojja kubeera bw'oti ne bw'oti, ebyo ebigambo bigobere mu linnya lya Yesu Kristu. Bigobe kubanga ekigambo ky'omukamwa eky'olulimi kirina amaanyi mu nsi y'omwoyo. Nga bw'olaba osaba essaala Mukama n'agiddamu, n'ogoba dimoni ne zigenda, n'oyita omuliro mu linnya Yesu Kristu. Era bw'olaba n'omulala asobola okwogera n'akamwa ke n'abaako gw'akolomira ate ne kibeerawo. Kati twegendereze
Matayo 12:36 watulaga buli muntu ajja kuvunaanibwa ku lunaku olusembayo eri buli kigambo kyayogera okuva mu kamwa ke. N'ebigambo nawe omuntu byayogera naawe bw'obitwala byekwata ku mwoyo gwo era ebiba birungi nga bakulangiriddeko birungi era nabyo w'obitwala Mukama ebigambo ebyo abiwa obulamu era ne bituukirira mu bulamu bwo. Tujjukire essaala zaffe z'amaanyi mu nsi ey'omwoyo. Essaala yo ekolera ddala ekintu eky'amaanyi eky'enjawulo, eyina amaanyi gasingana kugamba n'aganyeenya oba nga goyinza okuyita earthquake. Essaala yo mu nsi ey'omwoyo eyina amaanyi ga njawulo. Tokoowa kusaba, tokoowa kusaba, tokoowa kwerangirirako birungi, olangirire ebirungi eri famire yo, ensi yo, ekkanisa yo, omusumba wo n'abalabe bo. Era ojjukire nti guno omubiri gwe tulina gugenda kusigalano ku nsi, naye olina omubiri omulala ogw'ekitangaala, omubiri ogwo ogujja ogenda mu ggulu. Omubiri ogwo wano ku nsi nawo banga oli mukadde, ogwo omubiri olabika ng'okyali muto, ng'olabika bulungi nnyo. Kati okwo okulabika obulungi Mukama waffe Yesu Kristo bw'akulaba buli lunaku, ye alaba guli omubiri ogulabika obulungi ennyo gwagenda okubeera nagwo mu ggulu. Mukama waffe bw'atyo bw'atulaba. Tujjukire buli omu Mukama alina kye yamuteekamu munda, ekitereke eky'enjawulo. Mukama yakuteekamu ekitereke, yakuteekamu ebirabo eby'enjawulo okumanya n'okutegeera okw'enjawulo, nga gwe weka gw'olina okumanya ebintu ebimu ate obinyonnyola abalala. Naye gy'okoma okutambulira mu butuukirivu, ebyo ebibala Mukama abyengeza ne bituuka okuba nga byeyoleka ensi n'ebiraba. Olwaleero ŋŋenda kwogerako ku basajja ba Katonda, era nawe ali eyo ng'omanyi nti olina okuyitibwa okubeera omukyala wa Katonda oba musajja wa Katonda. Mu ka audio kano osobola okubaako ky'oyigamu, nsuubira ojja kubaako ky'oyigamu. Kuba tujjukire Mukama waba ateekateeka omusajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda emitendera mingi, nga bwe tulaba mu Bayibuli mu kitabo kya John 6:51. Mukama waffe agamba nti ye ye mugaati ogw'obulamu ogwava mu ggulu, ye mugaati omulamu ogwava mu ggulu. Omugaati gwe mubiri gwe Mukama waffe Yesu Kristo, gwe mugaati ogw'obulamu, ogutuwa obulamu, oguwa emyoyo gyaffe obulamu. Era n'akiddamu ne mu John 6:48. Kati omugaati tutwale ekyokulabirako bwe baba bakola omugaati nga bakwata oba eŋŋaano ne batabulamu oba katugeze nga ne blue band oba n'amagi, nga bakola eŋŋaano ne bakanda, ng'oli ne waba akanda yeetegereza okulaba nti tewali buwunga bwonna bwonna bulekeddwamu ŋŋaano, ate oluvannyuma we beeyidde bulungi, olusi we beemaze okutereera eŋŋaano nga bamaze ogikanda, olusi ne bagibikkako n'esooka ebeera wakabanga, oluvannyuma ne bagiggyawo ate ne bagiteeka mu oven we babekingira. Kati n'omusajja wa Katonda, mukyala wa Katonda bwatyo bw'abeera. Mukama alina ebirungo eby'enjawulo by'aleeta n'agatta, ate ne kitwala obudde ng'akanda, nga yeetegeka, nga oli akanda wajjamu empulunguse. Mukama naye alina ebintu by'abajjamu awo mu kuteekateeka omusajja wa Katonda, aba amuggyamu obuggya, obusungu, obutayagaliza, ebintu bingi Mukama byaba amuggyamu nga muteekateeka, era luba lugendo, kitwala n'obudde. Nga bw'olaba omuntu akola omugaati oba afumba omugaati, kitwala obudde, agatta ebintu bingi ate n'akiwa obudde, n'akanda n'ateeka mu oveni, ate n'abeerawo okulinda okulaba nti ate mu oveni omugaati tegulwamu bbanga ddene. Ne Mukama waato w'abeera ng'ateekateeka omusajja wa Katonda. Ekigambo obudde kiba kikulu nnyo. Kuba tujjukire bwe tusoma mu Bayibuli tulaba nti Moses yatwala emyaka 40 ng'ali mu ddungu nga Mukama tannamukozesa. Emyaka 40 ng'ali mu ddungu. Bwe tutunula ne Dawudi, Dawudi yadduka okuva ku Sawulo okumala emyaka 17 nga Mukama tannaba kutandika kumwita abeere muweereza abeere kabaka. Emyaka 17 Dawudi gye yatwala. Mukama waffe Yesu Kristo emyaka 3 yasooka kuweza emyaka 3 n'atandika okugenda mu kuweereza mu lujjudde. Emyaka 3 nga Mukama amuteekateeka,
nga mukama akyamuteekateeka ng'ali mukula mu mwoyo, mukama ng'akyalinzeeko. Bino mbikubuulira otegere nti musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda, obudde kikulu nnyo. Ebintu bitwala obudde. Tubeera mu kutendekebwa era tuli mu kutendekebwa mukama atuteekateeka ng'ayina ate obuvunaanyizibwa bw'atuteekerateekera. Ate mukama era wamala okuteekateeka musajja wa Katonda, we tulabira ku mukama waffe Yesu Kristo. Yali mubazzi ng'akola ne taata we Yozefu, era mukama we yamala omuteekateeka n'atandika okuweereza mukama. Era abantu baali bamumanyi ng'omwana w'omubazzi, ng'era bamutumira bagamba, yi ono siye mwana wa Yozefu. Kati ne ku basajja ba Katonda kibaawo. Mukama Katonda amala okuyimusa musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda. Abangi baba bagamba nti, naye ono si ye gundi gwe twalabanga ejindi. Ono si ye mukyala eyakolanga kino ne kino, eyakolanga wali. Kati bo baabalina ekifaananyi kiri gye wayita nga mukama akutendeka. Era bafuna okubuzaabuzibwa kungi nnyo kuba enkyukakyuka ebeebaddewo mu makati awo baba tebagimanyi. Mukama okutendeka kw'abayiseemu. Mukama abatendeka engeri gye bagenda okukolagana n'enjawulo mu famire, kuba famire ebadde emanyi oli omuntu atannaba kuyiga kuweereza Mukama. Katonda aweereza Mukama mulala, tayagala bya buwangwa, tayagala genda mu mikolo gya kika. Ebyo byonna Mukama abatendeka engeri gye bagenda obisangamu. Mukama abatendeka engeri gye bagenda kugamba okwataganya ebyo byatusomesebwa mu ddiini. Kuba tujjukire eddiini, bw'omala okutegeera Yesu Kristo, lw'okizuula nti eddiini yeeringanga ekikookolo ekyefaananyiriza enkolagana ne Yesu Kristo. Ng'omuntu waaba asomye ensomesa y'eddiini n'ebyawandiikibwa, tukitwala nti oyo alina enkolagana ne Yesu Kristo. Naye nga ako kakookolo eyebeera masiki kwefaananyiriza nkolagana ne Yesu Kristo, enkolagana ne Yesu Kristo ndala eyawukana n'eddiini, era eyawukana n'okwambala ebyambalo eby'emikolo. Enkolagana ne Yesu Kristo ebeera mu mutima gwo. Era ggwe oba okimanyi nti ddala mmanyi Katonda, ng'osobola n'okuyimira mu bantu n'ogabanne Katonda mumanyi, ng'era oba olina ensonga zo. Mukama yatendeka omusajja wa Katonda okubeera nti ebirowoozo bye tabiteeka ku ekyo Mukama kyamwesaamu ng'amutendeka, naye ebirowoozo bye n'omutima gwe aguteeka ku ekyo ky'anaabeera Mukama ng'amaze omuteekateeka. Mukama waffe Yesu Kristo yajja, yabonaabona, yakubibwa ne bamuvuma, naye teyabifaako. Ye yali atunuulira ekyo ky'anaabeera oluvannyuma nga Mukama amukwasizza obuyinza. Ye yatunuulira kununula myoyo gyaffe tuleme genda mugenda tugende mu ggulu. N'omusajja wa Katonda ng'ateekebwateekebwa, Yesu Kristo amutraininga, amusomesa engeri gy'agenda okubeera ng'ebirowoozo bye abitadde ku kuwangula myoyo, si kujjuza kuweza ssente na kubeera n'akwegamba branchi za chachi nyingi, si kubeera nti ebirowoozo abiteeka kusika bantu kujja mu kanisa oba kujja wa musumba gundi oba gundi, wabula aba ekigendererwa kye kyakuleeta mitima gy'abantu eri Yesu Kristo, emyoyo gijje eri Yesu Kristo gireme genda mugeyeena nga kwegamba nga ye kyataddeko ebirowoozo kyokka. Ekyo Yesu Kristo yatendeka musajja wa Katonda okubeera nti ebirowoozo bye kwegamba kwabitadde. Nga n'ekigambo ky'enjiri kyabuulira afa nnyo ku butuukirivu n'okwenenya. Si kubuulira bulizi bantu njiri kwegamba ebasanyusa, bamugamba guno omwaka gugwo ogenda gaggawala, ogenda kubeera bw'oti. Naye nga mazima omuntu oyo naawe wennyini waweeredde ekiweebwayo eky'emmiliyoni oba 10,000,000, nga mazima singa afiira awo oba n'omubuuza nti kakati erinnya lyo ddala osubira liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu, ate omuntu ayinza ate okusirikamu katono n'agamba naye. Kubanga enjiri bambi oluusi ng'abuliddwa emusanyusa, naye nga tebamubulidde enjiri emuwonya geyeena, tebamubulidde enjiri emubuulira ngeri gy'agenda kwerwanako omulabe sitaani ng'amulumbye. Yesu Kristo yatendeka musajja wa Katonda n'abanga enjiri abuulira ya butuukirivu na kwenenya. Yesu Kristo atendeka abasajja ba Katonda okuyiga engeri gye banaakwatamu ensonga y'okubeera nga kwegamba abantu babasosola, babaawula,
Kubanga ebintu ebisinga abatajja mu gurupu z'abantu, tagenda kwogera bya bufuzi, tagenda kukaayana bya mizannyo, ye abeera ku kigambo kya Katonda. Ebyo Katonda yamutendeka engeri gy'ayitamu ebyo byonna, era ensi tesobola mutegeera mangu. We tula mu Bayibuli, John the Baptist yafuna okubikkulirwa ng'ali ku kizinga, ng'ali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama. Ekyokuyiga ekiri wano nti yali alindiridde ng'ali mu mwoyo n'essaawa ya leero Mukama waffe Yesu Kristo atendeka abasajja bakatonda, bakyala bakatonda okulindirira Mukama nga bali mu mwoyo, kubanga Mukama waffe mwoyo. Mwoyo mutukuvu gwatuwa naye mwoyo. Naffe tulina kubeera mu mwoyo ate nga tuli bantu ba mwoyo, olwo tuleke tufune ekyo kyatuyigiriza mu mwoyo, tusinze mu mwoyo, tutendereze mu mwoyo, tuwagale mu mwoyo, ng'era tuweereza mu mwoyo. Mukama waffe Yesu Kristo yatendeka abasajja ba Katonda okubeera nga basobola okwawula enjigiriza ey'omuntu n'enjigiriza eriko okuyambibwako Mwoyo Mutukuvu, ng'osobola okwawula enjiri egenderwa okwogera obulungi Oluzungu, okwogera oba okulaga obukugu mu kumanya ebyawandiikibwa, era ng'osobola okwawula ekigambo ekikwata ku mwoyo, ekijjanjaba omutima, ekiwundu ku mutima, ekikuleeta eri Yesu Kristo, ng'era oyawula kwegamba nga enkolagana ne Katonda togirabira ku byambalo, n'ogaba okusinziira ku byambalo bino onaamanyi Katonda, oba okusinziira ku bungi bw'abantu onaamanyi Katonda, oba okusinziira ku byamagero. Naye ng'ofa ku nkolagana yo ggwe omuntu omu, ekigambo kya Katonda engeri gye kikutte ku mutima gwo ne kikwagaza okwongera okumanya Katonda omutonzi wo gw'ogenda okusanga ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno. Kuba kye kigendererwa kuleeta mitima eri Yesu Kristo, buli muntu abe n'enkolagana ye kinnoomu ne Yesu Kristo eyamutonda. Kubanga ebyambalo bikyuka, ebyamagero bikyuka, omusumba akyuka, ekkanisa ekyuka, naye ggwe ne Katonda wo temugenda kukyuka. Mukama ogenda mussinkana ne wawunaaba wekka, olunaku lumu ogenda kumira maaso ge. Era Mukama yatendeka abasajja ba Katonda okubuulira enjiri egendererwamu okununula emyoyo okuva mu bwakabaka obw'ekizikiza. Enjiri ekutendeka okubuulira enjiri nga yakuwangula myoyo, ekulemeza butuukirivu na kwenenya, butuukirivu na kwenenya. N'oba nga oli mugumu ng'era oli kimaanyi mu mwoyo okusobola okufeesinga ebyobuwangwa ne famire n'abeddiini, oluusi ng'olina n'okufiirwa emikwano ng'ogoberera Yesu Kristo nga togoberera bugoberezi famire bya ddiini bya buwangwa oba mikwano, naye ng'ogoberera Yesu Kristo gw'omanyi mu mwoyo nga nawe oli muntu wa mwoyo. Yesu Kristo yatendeka abasajja ba Katonda ne babeera kugamba ku mutindo bwe gutyo ensi by'etasobola kutegeera. Era Mukama Yesu Kristo yatendeka abasajja ba Katonda ne babeera ng'ogwo omugaati oguyita mu muliro gwa oveni, omugaati ne gujja bulungi. Ne Mukama atendeka abasajja ba Katonda ne bayita mu muliro, ne baba nga beteefuteefu okuyimirirawo ne boogera ekyo ekigambo ekigenda okuwangula emyoyo okuva mu bwakabaka obwa Sitaani, nga si njiri ya kukyamuukiriza bukyamuukiriza bantu. Era gwaleo buli kiseera beera nga weebuuza erinnya lyo osuubira liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Erinnya lyo liwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Era oba obuulira njiri, weebuuze enjiri obuulira yakuleeta mitima eri Yesu Kristo, oba enjiri obuulira yakuleeta bantu ku kkanisa bw'eti, oba mu ddiini bw'eti, oba wa musajja wa Katonda bw'ati. Enjiri obuulira yakuleeta bantu omutima ogw'omuntu gujja eri Yesu Kristo, era guyayana okumanya Yesu Kristo okuba n'enkolagana. Waliwo obubonero bw'oyinza okulabirako n'ogamba ddala igwe olina okuyitibwa. Gwe ng'omuntu bw'oyinza okwerabirako mu bulamu bwo n'omanya nti gwe ddala olina okuyitibwa. Kuba tujjukire Mukama Katonda yatendeka basajja ba Katonda okuba n'ekigendererwa okukyusa omuntu ow'omunda, igwe ng'omuntu, omuntu ow'omunda ow'omwoyo, okumukyusa n'adda eri Mukama.
Yokano mubatiza John the Baptist mukama ya mukuma ngali mudungu emyaka asatu nga muteka teko okufuna okubikulirwa nga teka teko John the Baptist okubeera omugumu kirimanyi mu mwoyo ekimala okusobola okusinkana bannaddiini abakulembeze b'eddiini n'ebyobuwangwa ab'ekiseera ekyo. Oyinza okula musajja wa Katonda ngaawo okubikulirwa naye bambi era abayeetisse n'obulumi abalina omusalaba gwe yeetisse abalina omuwendo gwasasudde okusobola okukola ekyo ky'olaba akola. Era buno bwebubonero obumu bwoyinza okwerabirako n'oga mutuufu olina okuyitibwa gwe ng'omuntu omu musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda. Ekisooka ekimu ku ebyo ojja kulaba nti enjiri gy'obuulira efulowinga nga w'olaba omugga oba obuulira njiri eba erina engeri gy'efulowinga olaba nti muwe mutukuvu akuyambako kwega toddaawo nnyo oba katugeze n'obulwa ebigambo by'okwogera naye olaba nti mu kaseera katono mwoyo mutukuvu aba akulembera nakweganaku ebyokwogera. Ebiseera ebisinga ojja kwesanga akabonero akalala ojja kulaba nti okyawa ekibi si bantu naye ekibi ojja kuba nga owulira okyawa nnyo ekintu ekiyitibwa ekibi si bantu naye ekibi era bangi bajja nakusalira omusango naye gwe ojja kuba nga buli kiseera weesanga nga omutima gwo olowooza ku Yesu Kristo buli lunaku era ng'omanyi n'okubeerawo kwe era ng'oyawula nti kati okubeerawo kwe weekuli era oba tekuliiwo nga munda mu ggwe oba oli sensitive nnyo mu mwoyo gwo ng'ekizikiza okiraba mangu obwakabaka bwa sitaani otegeera mangu nti balumbye nga n'obeera mu bantu gwe obeera sensitive ng'otegeera otegeera mangu nnyo nti kati embeera ekyuse waliwo omwoyo omulala oguli wano naye abantu b'olimu baba tebakitegeera era gwe mu mutima gwo otandikirawo okulwana olutalo spirituale n'ogoba amaanyi ga sitaani n'otwala obuyinza mu kitundu ekyo n'otwala obuyinza mu linnya lya Yesu Kristo kubanga oba sensitive gwe ng'owulira emyoyo egitali gya bulijjo egiri mu kitundu w'oli oba oli mu motoka oba oli mu nnyumba gwo munda mugwe mbaamu olutalo naye abakwetolodde baba tebakimanyi bw'oba olina ekintu kino oba oliko okuyitibwa mukama aba akutaddeko okuyitibwa. Ekirala buli kiseera oba omanyi ebyo ebiva mu kibi oba omanyi nti ebyo ebiva mu kibi birina kwega obulabe bwa mirembe na mirembe kyentegeeza buli kiseera oba omanyi nti okutambulira mu kibi kugenda kuvaamu okugenda mu muliro ng'ate bw'ogenda mu muliro tolivaayo ekyowulira kikulumiriza era buli kiseera weesanga oyogera ku butuukirivu n'okwenenya kubanga buli kiseera mutima kiba kikulumiriza nti agenda mu muliro talivaayo talivaayo era oba olina okuyaaya n'obulira enjiri oyo awulidde aleme genda mu muliro era buli kiseera omutima gwo guba kukulumiriza nga gukujjukiza nti Yesu Kristo mutuukirivu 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 era ekyo si ekintu ky'okuzanyirwako mutuukirivu era teyeetaaga kizikiza kyonna wabula ye obwakabaka bwe bwakitangaala ng'era obeera ojjukira amakubo gali abiri ogenda mu ggulu oba mu nnyanja ey'omuliro ng'ekyo kikubeera mu mutima buli kiseera. Ebintu bino ebiba nga biri mu mutima gwo muganda wangaleyo manya nti olina okuyitibwa bw'oba nga buli kiseera oyagala okwogera amazima agakwata ku Yesu Kristo kawabenga waliwani kawabenga waliwa musomba ki kawabenga waliwani gwe ng'oli mwetegefu okwogera amazima ku Yesu Kristo ag'obutuukirivu n'okwenenya ng'ekintu ekimu eky'essente abantu abamu oluusi bambi weesanga ng'otya okwogera nti bannaye mbuulira enjiri ey'obutuukirivu si kubuulira njiri yokka yakugaggawala ogenda gaggawala ogenda kukola bw'oti luno lunaku lwo okugaggawala si kubi naye okugaggawala kunaakutwala mu ggulu omuntu gogaggawala okugaggawala kugenda mutwala mu ggulu ekigendera Yesu Kristo yajja kuwangula myoyo omulabe sitaani anoonya myoyo gyakutwala mu geyeena kati okugaggawala ne sitaani naye akugaba si kubi naye tukulembeza obutuukirivu kuba Bayibuli etulaga awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda ate bwe twenenya Mukama atusonyiwa n'odda ku kkubo ly'obutuukirivu. Bw'oba Katonda akuyise ng'oli musajja wa Katonda ojja kwesanga ebiseera ebisinga obeera musirise obeera wekka eri abantu b'ensi bajja kukulaba ng'oli wekka naye munda mu ggwe ogenda kuba olina enkolagana ne Yesu Kristo ng'oyogera naye
ngo olabo obubonero nti kati ali mukundaga kino kati ali mukungamba kiri mutima gwobero mu obo ino obubonero bwolabirako nomanya kati embeera mu mwoyo eri bweti ne bweti era mutima gwogwo ojja kuba okimanyi nti Katonda mumanyi nga tomusinza nakuteebereza oba na feeling naye ng'okimanyi nti Katonda waali nga ne bakuleetera omuntu ng'ayambadde ebyambalo ebiraga nti webona omunaddiini akola waati gw'osobola okumanya nti omwoyo oguli wano ebyambalo bya ddiini naye omwoyo oguliwo omulala gw'ekyo oba osobola okukyawula woba ekintu ekyo kiina manya nti oliko okuyitibwa era woba nga sigwe muntu eyeetuuma amannya era ng'oyagala n'ebitiibwa eby'enjawulo naye ng'okusinga otuuki ekigendererwa kyo kyakuwangula myoyo ekyo nakyo kabonero nti mazima ddala olimu okuyitibwa era ojja kwesaba nti oli mu kifo kyennyini Mukama kyagala obeeremu ojja kwesaba nti oli mwetegefu okufiirwa okumanyika emikwano famire kagube mulimu olw'ekitiibwa kya Mukama Katonda Mukama bakuume baagala nnyo.